Otukoze bulungi okuba nti okyali ku lutimbe mukwano gwange olwa waka nkyali Kalule wendi nnyo kubanga nkutuusaako ensonga mukwano gwange ez'enkulu nga bwe zigenda mu maaso n'okufaanana okuvaako mu nsi ez'enjawulo katukkiriziganye obudde buno nkutambuzeeko tumala ate okwolekera ebitundu mukwano gwange eby'eggwanga erya South Korea, North Korea, ggwanga lya Russia, ggwanga lya Ukraine wetufunira kati amawulire ng'okutya kumaze okubanga kubuna emitwe gy'abannaffe ab'eggwanga erya South Korea era nga basabye Amerika ebayambe basabye ekibiina ekya mawanga amagate kibayambe South Korea obweraliikirivu bwefunye bano batidde era nga tosobola kubanga bw'otyo obanenya okutya kubanga n'amawanga g'abazungu okuli abangereza abagermani abasajja abamerika abaamaze dda okwoleka obweraliikirivu obugenda okuva mu majja ag'eggwanga erya North Korea bagatiddemu kyamagye gano ate bagatidde eggamba nti gagenze okuwutula Zelensky nedda ekyo si ekikulu ono bamuwutula bamuwutule no problem naye kyebasinze okubanga batidde kwe kubanga North Korea okubanga amagye gaayo gadiployingiddwa mu ggwanga lya Ukraine kino kigenda kubaleetera to learn modern day warfare from Russia nti North Korea nakugamba ne South Korea baakoma okulwana entalo myaka gya 1953 bwe baagendera mu ndagaano mukwano gwange eyaffenna tusiriikirize emmondo era okuva 1953 ebibadde bibeerawo awo libadde nga justifu jjo linaatulisa n'olinaatulisa naye ng'okukubagana kwennyini nti wali wakati mu ddwaniro ebyo mukwano gwange bibadde byakoma mu 1953 ekyo kitegeeza nti North Korea ne South Korea newankubadde nga balina amagye olunaku olwaleero naye amagye gano ate galina experience ya byantalo be wandibadde oyogerako ng'abajjaasi abalina experience ey'ebyentalo abo babeera baafa dda kubanga kale ne baba bakyali balamu baba tebakyalina mugaso mu magye gwate tugambye nti endagaano baagigenda mu 1953 emmundu n'ebyoka esirika kati omujjaasi yalwana mu 1953 owa Korea ne bwe tuba tumuwadde nti yalina emyaka gyali abiri leero oba omubalira emyaka emeka ddala okuva 1953 oba omubalira emyaka emeka ekyo kikulaga ki mukwano gwange gwatugoberera nti omuntu oyo kati kumpi aba myaka gigenze mu 8 oba okyamusuubira mu magye nti alina kuba mmondo so nti kati abo bateba kyalimu kakati naye ate si 8 aba myaka 10 kubanga nkubuulidde nti bw'abanga 1953 yalina emyaka 2 okiraba nti kati abali mu myaka 10 kitegeeza amagye ge tulina mu South Korea ne North Korea be baana kati kwe ggamba omujijja omupya batendekeddwa naye tebalina kye bayita bumanyirivu bwa ntalo tebazimanye kati kwe kutya kwe bafunye bano nti North Korea bw'egenda kati mu ddwaniro ng'ebagirutte mu Ukraine eno gy'egenda okufunira ddaati modern day warfare okuva mu basajja ab'eggwanga lya Russia South Korea egamba abe baana amala okuba nga bavudde mu lutalo olwo ne bakomawo wano ewaka tugenda kuba tufunye neyiba alina kye bayita obutendeke ate ng'alina n'obumanyirivu obw'ebyentalo nga singa obawo obulyawo akagulumbo konna wakati waffe n'abasajja abo bayinza okuba nga batuyisa bubi nnyo National Intelligence Service ya ggwanga lya South Korea eno neevuddeyo n'etugamba North Korean troops are now learning how to control unmanned aircraft in Russia. Okimanyi kati baatandise dda n'okubanga babangula mu bya zi drone ezo ogikozesa otya era ogivuga otya ekolera etya omulimu kati bwe kiba nga baatuuse ku eryo eddaala erituuka okubanga lwakiri mukwano gwange babatendeka ne bamanya butya bw'ogenda okubanga bw'otyo okozesa drone eyo olumba otya omulabe ekyo kituteeka mulabe obw'amaanyi kati n'abasajja bano batugamba nti military cooperation wakati wa Russia ne North Korea mu kadde kano ojja kwesanga nti kigenda kuvaamu ne serious impact on security conditions in East Asia including Japan owa South Korea agamba nammwe abajapan temweyibaala bano abaana kye bagenze okubanga bafuna mu ggwanga erya Ukraine kigenda kubanga kyabulabe ennyo gye tuli ffenna mujje tugatte amaanyi tugatte amaloboozi tubirwanyise tugezeeko okubiwakanya ensi tuyambeko okulaba nti esikambula North Korea okugijja mutoole eggwanga erya Ukraine waliwo possibility nti North Korea will learn techniques of modern day warfare and Russia could provide technologies related to nuclear weapons and missiles to the country nkubanga ebintu bya leero bya mpankuwe owa North Korea nga bw'atyo owa Russia
nga maliri dokola gane North Korea ne North Korea ne maliri dogena mu lutalo egenda kubanga efuna bino byonna. North Korea bwe maliri kubanga bwete wadde ya maje wadde ne bimu kubyokulwanyisa olaba nti no murashe ajja kumaliriza nga bana abana ba technology kugamba sobolo kubanga bwati abadiza kati awo South Korea egamba tusula kubunke ke banaye tusula bubi walowo obuza bunti wasuzo kya nasuze bubi o yewange nsula obye nakuzino ayine South Korea kugamba tusula obye nakuzino abasajja bakulu bana bakugamba nga North Korea bwe yatuuse okubanga bweti eyingire eggwanga lya Russia naye mu kuyingira kikakasibwa nti elite soldiers of special operation unity ge magye ge basindise mu ddwaniro already gaba matendeke nga kigaba ddegala kinga ya experience mu butendeke bwa Search special operation unity bwe kibanga zetusindise mu ggwanga erya Ukraine ku butendeke bwazo ate ne bwongera ko kufuna mukwano gwange experience ekyo kigenda kubanga kiteeka nate North Korea kwegamba mu state efana n'okubanga kwegamba beeyongeddeko ko amaanyi so kati embeere n'abasajja kuli gye batunuulidde kituteeberezebwa they will engage in urban warfare and so or other logistics should a military contingent or kind of Korean peninsula nti senga tugenda mu lutalo lwonna agwokimanyi nti abo abaana obukodyo bwe bagenda okubanga bafunira eyo bwe bagenda ate okubanga basembeza wano mu ddwaniro nga tokubagana nabo naye teweerabira bamula sahabu center nkamba kujjukize naawe agendo jjanjabwe amaaso agaliko ekifo agaliko ensenke ku busente butono ddala muzeemulasa agenda kubanga abavumudde abalina obuzibu mikwano gyange naddala obwa alusa kobenga ofuluma musaigendo ofuna eddagala okoye sukaali akumizisa amaweke agataggwa n'okukuba empisa ezitaggwa abakuwa sabbiiti bbiri kitundu omusajja afukafuka gwe tugamba ekintu kimu kyokka jjangu ofune prosalife ate gwe mukwano gwange omusajja bunzibiridde ng'ekisenge kikaluba nnyo olyawo tomanyi kyakkola jjangu bakusimbe majegere supa otuuke okubanga naawe ojogako kitegedde jjangu ofune majegere supa ebikira ku ebyo bamula sabo center basange kawempe mbogo delivery bagikola ne wabweru w'eggwanga eddagala lyabwe lituuka bulungi nnyo munnange byebyo kankubuulire okusinziira ku National Intelligence Service ya ggwanga lya South Korea batugamba nti abaana bana b'eggwanga erya North Korea entwala gye baba tuttemu n'ebibinja ebyalondeddwa kimaze okutulaga nti waabaddewo ekigendererwa waabaddewo ekigendererwa deployment yabwe eri mu ggwanga lya Russia may help strengthen their military capabilities bagenda kwongera okufuna obutendeko obw'amaanyi president wa South Korea ono bamuyita Yoon Suk-yeol yatuuse okubanga bwatyo alaga his sense of urgency yoleka nti wabiwo ekikolebwa if the North Korean military acquires modern warfare experience it will be a deadly problem for South Korea's security bwe bafuna obutendeko buno n'obumanyirivu kigenda kututeeka mu mbeera efaanana okubanga yakatto sokka tye batuuse okubanga batunuulidde abasajja bo obwongo babutunuulizzawo nga bagamba ebigenda okuva mu deployment ebigenda kuba byangu gye tuli omanyi omuntu aba anyumirwa nnyo n'agamba kasa naye munafu munnange oyo si mutya naye gw'obadde oyita omunafu bw'atandika okufuna amaanyi ag'enjawulo otandika okuba ng'osula mukwano gwe ku bunkenke lutimbirwa Kawus TV.